Muli balabi balungi era abagobereza ab'ensonga. Olwaleero nsomesereza ku jjinja lino olw'okuba njagala okubalaga obutonde Namugereka bw'awunda. Ddala naawe n'ogamba nti mwoyo muwunde ddala awunda. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya Muvule Nantagwira Kyeyakimu. Koledde wano nga njagala kubasomesa ekigambo omuga. Omuga kitegeeza akawoowo akava mu katiko oba obutiko nga bufumbiddwa. Obutiko obubaala bwe bufumba buvaamu akawoowo. Akawoowo ako kayitibwa omuga. Waliwo n'olugero olugamba nti katiko ka muzaana okakuba envuba okakuba ennoga kakukuba envuba, oba katiko ka mukyala okakuba ennoga kakukuba mu nvuba. Kati ate era waliwo olugero olugamba nti akatiko akanatta tekabula muga. Akatiko akanatta tekabula muga. Kubanga omuga ke kawoowo akava mu butiko nga bufumbiddwa. Naddala obutiko obubaala obwo babufumba nnyo. Obutiko bubeera bweru era bannaffe bazzukulu ba Ggunju e Bukalango bwe beddira ab'obutiko kabiro kaabwe Namulondo. Olw'okuba nti nno essomo lyaffe libeera likwata ku muga, akawoowo akava mu nva ez'obutiko olitegedde. Ate akawoowo akava mu nva ez'ennyama kayitibwa ekke. Ekke lyeryo akawoowo akava mu butiko tukayita akava mu nnyama kayitibwa ekke. Akava mu butiko kayitibwa omuga. Abamu bakimalayo nti omugamba naye n'abamu bakiyita omubabiro kubanga oli agenda naga ensonga no zannyonnyodde zinkutta omubabiro. Naye omubabiro era kisobola okutegeeza omuga oba akawoowo akava mu nva ez'obutiko. Tutambudde nammwe olwaleero kubanga gwe mulundi gw'ogusookedde ddala okujja ku mukutu guno, subscribinge, olikinge, commentinge, osharinge ne bannaffe bayige ebintu eby'ensonga. Tambuza amayinja gonna bagalabe. Mugalaba ndowooza. Ago mayinja butonde bwansi eno ddala wamma mwoyo mulungi awunda. Katonda bw'atyo bwe yabitonda ebitonde bye bw'atyo bwe yabitonda. Tukoledde wano olwaleero sigadde nze Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya Muvule Nantagwira Kyeyakimu. Mbeere bulungi awangaale omwana wa Nabijjano. Mweraba.